Okubaniriza nnyo munafe hali ku Kede TV ne nkubaza emmujo taddeke engalo olunaku lwaleero. Wasuze yo tyanno, osibye yo tyanno, wonna osuzira okuba nti n'otulaba. Nze Williams David Kibanga, ndine Dr. Richard Ssenjube, program tugiyita emmere eddagala. Asiba akugamba fuula emmere eddagala lyo, so si eddagala okubanga y'emmere lyo. Asangibwa va wansi eri gw'ava mu paaka, yita wali nga we yali ku lubaga ituuka ku Namirembe, yita ku lubaga roodi. Oje ujja kuyita we yayiti we yali ku access oboleze mu ngalabi ya Kabaka ba ku nanta wetwa ebo ojituukako yambuka bayitawo ku ngalabi ya uyambuka bobo oyambuka ekikubo ekyo ojja kusanga we batunda omwenge omuganda wenyini ku kikubo ekyo batunda omwenge omuganda mu space kibangirize kigazi bulungi ogwo mukono gwo owitako ujja kutambulako mita nga bisatu ujja kubanga olengera ekipande kya biva organic and natural health products owitawo ojogambe Dr. Richard Ssenjube kyonna ekikusumbwa naye wonna woviridde ekizimbe kino kasitootuka mu bitundu bya Mmengo waliwo waggulu waliwo Masengere NCBS eri kumpi mpyawo bw'otuukawo ekizimbe obwo kirengera kiri greenish waggulu buli omu aba akiraba bulungi waggulu ali ebigambo biva organic ojja kuba otuukawo olwopere Dr. Richard Ssenjube ekizibu ekikusumbwa akantu kano kenkute bakayita gift hibiscus drink kano ka ready to drink w'okasanze bw'okanywa ne bw'otayongera mu kintu kyonna bakateekateeka n'omutima gumu okulaba nti nno ofuna ebirungo byonna by'osobola okuba ng'ofuna ng'onywedde hibiscus mbakubiriza nnyo okubanga mukawa abaana abato naye nga nammwe abantu abakulu mukanywa kubanga nange katuusa wano nze nkenyerwedde olunaku olwaleero tugenda kuba twogera ku Artemisia. Dokita? Yes, sir. Ogamba otya olunaku olwaleero? Obulamu tebulina tabu. Kikulu nnyo ekyo. Obulamu bulamu bweyagala mukama akuumye bulungi. Amina. Banaffe abatugoberera ku Bukedde TV 1, Bukedde TV 2, mwebale kwagala programu ya feno emmere eddagala, mwebale kugoberera programu za Biva Organic and Natural Products. Biva Organic ffe twakukuka mu butonde okubusomesa. Abantu bangi bagamba omuntu akyawa okumanya. N'okutegeera byonna tasobola bifuna. Ate era mu bulamu tugamba naddala ennaku zino obulamu bwakutega atabutega tabufuna. Bwekiri? Ennaku zino endwadde nnyingi ate nga nkambwe ate nga zeetaaga ssente nnyingi. Ndoza ffe tukyaliwo abantu omuntu gwakubira n'agamba Dokita Ssenjube nalwadde ekifuba n'omugamba funa ku bikola bya kalitonsi gatamu ekinzaali ekiganda ofune clove zino mbisi gw'enjuki otokose sengeje nyoye girase jiko 5 kumacha na akawungezi ngatata demo 10 ekyo mukama tukimwebaliza akyatulekedde omutima bwe gutyo kubanga abantu abasinga bali ku after money omuntu abeerawo nga gwo bulamu bwo gwe target asabirira olwale Nega nawe bela mugezigezi omanye nti omubiri gwange nyino kumanya biki bigwetaaga kyoba tubesumesa ebintu bina bamu ne babile kabule sawa munabisula busuza awo nagamba program ye nyumira nnyo naye nga bombuza ku bintu 10 byensomeseza ako talina mu kimu mutwete muli mune kimu midde miti libu kati olwa tugenda kwogera ku Artemisia annua sweet wormwood. Artemisia annua sweet wormwood. Womo kubuguma oba womo kichi. Wormwood era kyekyo. Hari akaddo kano tugera kulaba emigaso gyako. Abantu bangi babuuza Biva Organic musangibwa mu Kampala tuli wano Mmengo opposite Masengere. Mmengo opposite Bulange. Nga mwami kibanga babagambi bova ku round ya Kabaka wali engalabi. Yambuka ngadda ku Bulange. Wetira abatundu omwenge omuganda abasinga bamanyiwo nena ku walone bondize motoka wobo wetira kaso tukwa ku bondize motokawo ekikube ekyo kyokwata no weta kuba lulitibwa hammo kasa tambula meters nga bisatu ujasanga ekizimba okuli Biva Organic and Natural Products tubeerawo Monday paka Sunday obujjanjabi bwaffe ojja kubufuna tujjanjaba ffe nga tukozesa butonde mere middo bibala Oh mchala yaidza wanansa nyusa nyo. Na ana hii Dr. Ssenjube nze. Mnumu ya bintu minalisima inti dala mudagale liyo butonde lisoboka. Ye mubula mubu ya gamba ya kakoze saku habo. Okujia wangu gwali mulundi gwakubiri.
Nemugamba cheche akuwalirizo kujia kubiva. Na gamba, nsomesa je msomesa amu ya ampaliriza. Neche alene banga li maze mchisawe chobuja. Nenu dengamba ulira. Nengamba na okuru wanga mtu wakulia na chichisoro kwa. China bonus isikuwa. China kaliba jove lako. Kakati, ya janga ine dagali ya vikanga kuminabibili ya amira. Amira ya pressure, amira ya sukari. Amileria alusazi, ainasra ITC, navu zizalu wala, amaso gali kechifu. Na agama na hida gali nolio na alivako. Kina soko kuhigamu, ye mbula mubo yali akose saku habo mulinundi yebili. Echitegezo mbili kuyali agu gaya alidaguje kubutonde, chekimbeza kumalagala manjo kumale bange chi. Kumale bange guamba, ataga munga tageta aga. Nemu gamba buonate gire nkola yombili guono, kose sanebi ntubi obutonde, ombili guono manyacho ino kulea nechota ina kulia. Elimuto edagala elimuto lietaga yakomiyonga sikade kudagala yabika bibiri kubivyo gani tumuwade service kati okumale banga lya miezi mukaga ali asikade kudagala yabika bibiri atobula mbutambula bulungi bulungi nyo taina kimusumbuwa twina branch embale banafa bali mu eastern tulimbalo kulya ne kizimbe kya BCU nga round about ya sleeping baby abambale soloti manafa kadama bududa otusanga mbale. Ata una kula sazi letu vila ono msumo wa muno vujianjabi obwenja ulo. Iganga tulimabega wa polisi. Kwa mbwa ya gala kujia kublanchi ya fe iganga. Otusanga mabega wa polisi au. Ela bivu gani kujia kuboji laba. Una kula Saturday abantu be iganga mulukoze senyo. Tuvila ono msumo wa muno vujianjabi. Sijia kuwela vila vila jinja. Jinja site namba. Site jude. Chibuga ya. Chitongole. Chibuga ya chitongole. Ekibuga jinja, tuli jinja kuliana katalika jinja Central Market. Kubusoga molo. Elao wabila wabule buli unaku kublanchi ya bivu organic jinja. Oso kujana ufuna wa products za fe. Oso abe jinja inaku mwade bakuba nga kazuku kakaba guwako. Katika atuse. Katuse, ngubunji. Umaife bivu organic chirunji, products webange bilungo tebili uo. Wachi tusokane tusoping and production. Kasevi jino jikula biba nga waluwe chitaliwo. Nekati zuku kawali wake up call, blanchi ye jinja. Na matabika bivu gani kukua nnauso kujana omufuna. Kano kayambachi, omuami, okubeira omuami dala. Omutufu. Ulime kubeira wezi musajja. Mwenebo sajja banji. Na yaba ami. Semaka. Angabaso wano kuita semaka. Agumaka gagundi, galimuchi. Omuchara. Omuchara. Kati naba mu bali meddo kola makaba vubuka abamu embera tezibatambuli ya bulunjo lyaga manze nafuka wadachi kabiri satu mulimu naba just nalina gamanze nno kati gogera kutinobera ku TV go no balata nze ndi wakatikitiki katikitiki ngo muntu no ataswa kutambula lugendo wadde okuweza dachi kabula ye wakatikitiki omanye bintu ebileta psychological torture unafua wesanganga otyana yogenda yo. Yes, abantu amba funa emotional disorders no sangandolya afunye stress afunye panic attack afunye anxiety afunye ne depression na atamanya anti mudenyo ne fear abafu bakulietinga strong fear ngane bwala babulubira bichitonde kijala yekanga agamba nedda kubanga amanye bizibu yatukako ero majina agamba. Hasa akala kudamu kuswalanga uli bwenali bwenali kinatuka ko nakiraba yantabuka ko yatani ko lugendo ne lugana kati bokosa package ya wake up call ebera yabo chipa bunaku mukaga ensongobozi terezeza ja kuwo chigade Artemisia olwale ero tugera kuogera kwa Artemisia annua akaddo kano oba Artemisia sweet woman kaddo akasimbibwa obusimbibwa toja kano nyeza mutale. Tekemeza. Gwaleo na nyeleza. Mnume mide jisimbi wa usimbi wa. Toso wabino nyeza papali mutali. Chitufu. Toso wabino nyeza pera mutali. Riba liyasi imbi wa. Nebili mebila langa bietumanyi. Olozi meri ero musimba usimbi. Neka notuka simba purposely. From its medicinal value. Kamugaso eliye mibiri jafe dagala Artemisia ono elaba musinga bamulaba ne madagala amazungu waluwa madagala ga Artemisia plus Artemisia ni namalala eno yemu kuki ingredient ekozesebwa era mu Chinese medicine bosoma bitabo bya China byobujjanja bi
nemu Ayurvedic medicine mu dagali abayindi eliye bakozesa nemu alternative medicine ngafe bivo organic ze tukozesa oba naturopathic treatments Artemisia yejimu kumiddo H10 ejikola obujjanjabi emiddo H10 ejisokerwako ejisokerwako anti ogogulina ojja kujjobala emiddo H10 mutulanya kulyanga bagamba mu America abagaga H10 abasoka mu Uganda abagaga H10 abasoka oba abasumba H10 abasoka kakati ne mu bujjanjabi nafe tuyina emiddo H10 Oba president wa America yagenda okukola mu nnaku H10 ezisooka. Ebintu byo byonna obiwulira. Kaakati era wano ne wano president waba atandise ekisanja binoobulira nti president Museveni nnaku H10 ezisooka akoze bino na bino. Kaakati akaddo kano kalina emigaso mingi. Kali anti-emetic. Kye kiriwo ekyo. Kayamba okutangira okuvomitinga okusesema oba kanazuia kutapika mswahili agamba kanazuia kutapika abane nakuzoba kita to throw out mu modern English kakati soko leke nabana ba throwing out olwa abajita batya abanyudde kumwenge kumacha olwa hangover tuena kutuka wao walona aba throwing out oba bavomitinga olwa periods yes kati akaddo kano kali anti-emetic kaina ebirungo nga ebya flavonoid antioxidant anti-inflammatories bwokanywa era fe kubivu gani twakakolamu amajani nga bwola bakuscreen yao amajani ga Artemisia kajja kuyamba okuzza emmeeme eri abakyala abali embuto abakyala abali embuto batafuna ekizibu ky'okusesema abaana abawala abafunye ekizibu kya menstrual cramps era ni fakita kayamba nyo ne ku menstrual cramps kati mizi ya kano olumizi bwango genze mu periods n'ogwamu amaanyi n'ofuna nozia nuziye yereto omuntu okusrowing out kati kano bw'okakozesa kayamba abantu abalwadde endwadde ez'olukonvu bane zinafu ya immunity Artemisia ono alimu ekirungo ekitibwa nacho artemisinini oba active ingredient yeyo artemisinini waliwo eri sensitic naye kati eneri nacho artemisinini yeyo teyongeddwamu chemical nemu kati bw'okozesa Artemisia ono ajja kuyamba okujjawo ekizibu ekyo ekya nozia era omuddo guno kye gusinga okumanyibwako guyamba nnyo okujjanjaba fever conditions ez'enjawulo nozia kukusindukira emmeeme omuntu akusindukira emmeeme kayamba nnyo okujjanjaba fever conditions ez'enjawulo musujja emisujja mulimu typhoid yes mulimu guno gw'ensiri kayina depurative properties kayamba cleansing kayina cleansing properties ne detoxifying properties kayamba okwoza omubiri bakyogera nnyo era kayamba n'okusulating heat mu mubiri omayo omubiri gwa gusitunating a heat gugoba viral infections gugoba bacterial infections ne fungal infections kuba guba gutadde ebirungo ebirwamba kuyalwanyisa obuuka kati ate anti atawumbuza abuziza heat mutegera ya fenyangu rusujja sujja atulete bugume gulete bugume lirina kye lirwanyisa abalabe waliwe lirina kye lirwanyisa abalabe kyo muntu alina akabuguma kakaleta ntuyo Nkatinga kyako. Njalo bora omuntu walwala omusujja bwabata natuya nategugenda. Kituufu. Kakati lye bugu meri erini nacho eri stimulating immunity. Era mama yakwanga kacha yakochi akalimu amajani na gamba kasubira. Abantu bangi batawanyizibwa malaria.